Kadama TV, enyonyi ejjodan, eyali eyina okugenda nga lumu, teyaliiyo. Bakadama bagamba bwe taaliyo communication teyali nnungi. Waliwo abaasula ku olwo bajje bagende. Olw'okuba baali tebannafuna information, ne batuuka ne babagamba nga bagenda nga ssatu. Ssatu olwaleero bwe babagamba nti lwe balina okusimbula. Ate olwamala ne bagamba nti ne babakubira ne bagamba ennyonyi yafudde. Ogwasooka babagamba ennyonyi yafudde, n'ogwaddako ne babagamba ennyonyi yafudde. Kakati baatuuseewo ne baddamu bakubira nga ssatu lwe lwaleero ne babagamba tebagenda. Bigambo bino mujja kubiwulira nga abawala bennyini babyogera. Naye tuba twagala tu passing on this information abantu babeere nga bamanyi kyo kigenda mu maaso. Naye ate bagambye nti bafunye essimu ne babagamba nti nno babeere nga beetegeka bagende basule ku office, then babeere nga bakeera enkya bagende. So bannaye tubadde tusaba abantu abategeka ebintu bino mubeere nga muwanga information entuufu ne information eyanguyiza bakadaama okubeera nga tebatawaanyizibwa. Tusaasira bakadaama ababeera bava ewala, kati bukadaama aba avudde ewala n'abeera nga zze n'abeera nga tafunye that information mu budde, kibeera kimukalubiza okubeera nga ali mu kitundu ekyo gy'alina okubeera ng'atuuka. N'ekirala tusaba bakadaama mwenna, olunaku lw'oba ogenda togeza kusimbula nga tonakubira bantu bano simu. Gezangako okubakubira omanye kiki ekikyuseemu oba bategese ki. Togenderanga ku information eri ku tiketi yo. Kubajjukira baabagamba nga lumu ne baabagamba nga ssatu ne ssatu tebagenze, ne bagamba ba promising nti bagenda okugenda enkya. Katusooke tuwulize bakadaama bano nga ekintu bwe kibadde. Ssebo Kadama TV gye baleka obulamu bugamba ki, ogamba ki eyo ssebo? Twagala kwebuuzaako oba olinako ku information yo naye n'ekwatagana ne flight y'abaana abali e Jordan. Baana abali e Jordan. Kubanga batugamba nga lumu ne lutuuka ne luyitawo ne batugamba nga meka nga ssatu. Okubuzibwa kubeera kungi. Ng'ate jjukira waliwo ne bakadaama, waliwo kadaama wano bwe twakola program n'adduka mangu n'agenda ku ssaawa n'ennyonyi yali emaze okumuleka kuba yali talina ssimu. So tutwala omulanga guno wenna, Kadama yenna ow'e Jordan yasaza tiketi enkya keera bukeezi. Keera bukeezi ennyonyi yammwe ya nkya. Ennyonyi yammwe ya nkya okusinziira ne voice notes zino ze tuwuliriza. Bwe banaakyusa era tujja kuba tukibagambe, naye nga bazze bakyusa lumu, ssatu, kaakati bagamba nkya, ennya. Katweyongere okuwuliriza. Tukebera corona buli kimu kyawedde but still batugambye tubuzaabuza kuba kati kuno kubanga okubuzaabuza buli lunaku erutuuka mbw ate enkya Kadama TV oba olinawo ku information mukwano tuyamba otubuulire emitima gikakkane gireme twewanika kubanga ssaawa eno tuli ku office tetulina yadde ekyokulya tetulina yadde amazzi n'obusente tetulina omusajja bonna yakutumanyulako. Kati tugende ku voice note esembayo gye twakafuna eri current, naye nga tukubiriza buli kadaama w'e Jordan yasizaza tiketi kuba essimu ow'abaami bano oyinza okumissinga flight ya nkya. Mwami Kadama TV kyebaleko Mwami Kadama TV kati ate batuseemu olwale batusindikidde message mbu tugende tusule ku ofiisi enkya tukeere tugende. Tweyanziza nnyo ssebo okutufaako naye bannange sigala ng'otukompleyininga ku deeti z'ennyonyi n'abaana abalala bagenda okukomawo. Bakyusa deeti ate nga babibagamba ku ssaawa esembayo nga mumaze n'okwambala.